Atuli kuyugana na lifestyle nze waso Emmanuel muri mutya katusubire muri bulungi mujye bale kujye mu kwasaganya Rose Construction ne kona kubya kuzimba banonya ko ne babooking ngane bakubira kasimu kaziro musanvu munana munana chinana munya nsanvu mu mchenda muta babooking ko kusonga zo kuzimba bimogeraganye bayo kwa kuyamba kutekera tekera uno bera kata nikira ku nsonga na mauti agali mkwitingana wane Tanzania okuva Diamond Platinum amaude gaga amanti tusubira Zari anytime asubira kubanga diet ZD after 2 years abadenga ageno ngagenda mbibye na this time around kugenda kubera mukolo gagade oluva nyuma lwa family ya Diamond Platinum mama we gobaita mama Dangote baganda be ni family na abalala baga mama ze myaka 2 tebala bakubana babwe okuli Tifa ne Nilan kati bagala Zari akwata abaana abatwaleyo mukika ndoze labyeko n'emikono gye babakolako 2 years tebadanga mbala bako up to now era bagambe Diamond gamba omukyalo batakwagalo bakwagala M2 corona wagwera ngo abaana abalese wano mugwanga so we are expecting Zari Hassan okugenda e Tanzania ku mukolo gagade ogutekeda tekedwa mu mbere y'okubanga family ya Diamond Platinum yagala kwaniriza kulaba kubana banafuta 2 years nuza bayino bolombolombo we batunulide obutagwa obate ba mara bana bayinza kubanga te baba mara bulungi nga bagala kebera bulira omanyi wana mu Uganda chali wanga wana yangamba walwe engeri nyinji bakebera mu abana yabakengezi ya nyumi zanga nyao ninga musajja nga wanga lide mu kintu kino so ne Tanzania yenu banyenga kwenda kolo bolombolombo bokebeza abana bano you know baba tuwala Tanzania bagambe Zari Hassan tika abano balete Zari Hassan ya nobe wa Diamond Platinum 2018 Februari nga 14 lwana kulwa lwa Valentine's Day lwa nyiga na gamba akoyo omusajja omwenzi omusajja omwenzi mufuki do wenzi ayenda wana ayenda wali buli wamu ayagala wasonga Diamond nga koko Zari Hassan sijja kubisobola bino kanobe ngende era bwati wagenda ku mukutu gwe Instagram ne social media pages ze na tika yonti yene Diamond byali biwedde olobo enzo bali mususeko obunji so kuvolo Diamond Platinum zabadenga tala babana bano okujja ko yinga agenze South Africa njya badenga afuna mukisa gomba meetinga nokugeraganya ko nabo era juzi bamaze banga tebawuliziganya bato kudda mukuna ko kunyumya nyumya muko nokulizaganya emboze ya dala ye juzi Diamond lwava na agama nti agenda kukusasulira enyumba bitano rent e Tanzania okumala emyezi 3 Zari nava na msomoza agama ne milioni okumanya abana bebasula atoli mukusasulira abantu balala rent lwacho osanyusa abantu abebali ngabewo bali bubi ne Diamond nava onerwa nako tugenda okuita wiki singazi hizo nga Diamond anaso kwanga posting abo video bwa abana be kitegeza Zari yala anaso kwanga umuwelezera nga nekola ganda bike anaso kwanga ekoma wo mpola mpola okusokwa kwe batuka so je bigweredde nga omukolo guno okutekedwa tekedwa okumakinga sure anti Zari ajetinga in mu Tanzania that is after this covid saga ya covid ngekendede muko nga ateredde bakiza mu tambula Zari ajja kubala expected ogenda e Tanzania omukolo guno agusubira kubira nga kugenda kubira gwa amanyi olw'ensonga nti TV ya Wasafi ya Diamond Platinum egenda ku covering omukolo guno live egulago kuva ku kisawe ekyedda ekyewaabwe kisawe kyaba kita batya kisawe kye Tanzania International Airport paka olwana tuuka mu maka oba mu famire ya Diamond Platinum sabino baina famire tandale ne walala so like that olabika nti omwana ono famire abaana famire balabako n'okubaniriza osanga n'obakolako ebyekika balabika nti ddala bongera okubanga batebenkera mirembe mu famire yaabwe so bwe gutobe guli ogwona omukyala naye nga be utategeragana we buli wadde ng'oluusibaganye batuzannyako obuzannyo ngaawo omanyi nti Zari tayagadde mawulire ebitooke bye bigwa buli kaseera abaana onyo okubeera ng'ali mu mawulire ensi ebi nga wakiri emwogerako bye bemwogeddeko Diamond ne Zari balina abaana babiri two kids omu Nilan omulala Tiffah